Yanfuuwa, empewo yanfuuwa Mukunja, obimanyi eby'abaana abali abali abakuba ekyeyo. Nze nafumbirwa. Ate n'omwana nagenda omukebeza nga si wa Ivan. Ivan omugambe nti onoonyeza nga tonfuna. Gambe bw'okugezaako funa bakugambye nange nagenda bweru kukola. Naye Mukunja sirina kye ŋŋenda kukola. Wabula nkwasizza Mukama Katonda oyo. Musajja gwe ndi naye kati mu bufumbo. Ate ye Ivan tamanyi. Kale kati ebyettaka abantu bafiirwa naye ebyaduweya baatubba, ababbi bajja ne bamenya ne bagibba, nange kwe kudda eno kukopa complex neeyiye. Ye kakati nze ŋŋamba waaki ng'olwedde oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga mu ndobeso, Ivan akuwulidde. Ssebo okumaliriza ng'otukubye abakazi bwe batyo, kiki ennyo? Omukaabirako? Naye kimukutteko. Bulaaya. Gwe yakatwegattako, tukatuguvire ku ntono, twatandise tutya okutuuka kuddayo tulabe omusajja kikyaliko olwaleero. Twatandise bwe tuti olunaku olwajjo. Buli message ejja Mukunja, omusajja ali ku ki? Kaka tewali mwana tewali. Eyasinze nno bamuyita Haji Yasini Kiggundu. Haji Yasini Kiggundu. Muganda wa Hamu ye yaŋŋambye, kubanga naye yakubako ku kyeyo. Gamba kibi nnyo. Naye Haji Yasi. Si mawulire malungi. Hello. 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 Jebale ssebo, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobeso wano ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Oh, mukulu Mukunja. Wangi? Sanyusa okuwulira ssebo. Nkale. Ebo nze bampita Ivan. Kati? Kijjawo onyambemu. Nina mukyala wange, girlfriend wange. Nagenda ebweru. Kati mmaze emyaka nga Emyaka ng'emeka? Emyaka ng'etaano ndi ku kyeyo. Kati girlfriend wange oyo namuleka n'olubuto. Naye kati yazaala omwana ali myaka ng'ena plus. So kye mbadde njagala onyambeko mwami Mukunja. Nakomyewo kino kigamba ggwe. Mbadde njagala mu surprise. Abadde oyagala kukola ki? Mbadde njagala mu surprisinga. Mubadde mu communicatinga bulungi ng'oli ebweru? Bulungi nnyo. Mbadde muwuliza ssente nga buli kyonna kyetaaga nga nkimuwa mwami Mukunja. Era n'ettaka. Ate ne business ya hardware. Lwaki? Ne mukola ne business ya hardware. Obadde wamukolera ne ka business ka hardware? Esebo. Awo mubadde mu communicatinga. Mbadde ntiddemu nti obadde tocommunicatinga naye wabula kati oyagala muwa surprise. Tuba tucommunicatinga naye. Era mbadde njamu surprisingamu kubanga tali aware nti mbadde nnina okudda mu Esebo. Omwana ali mu myaka ng'emeka? Omwana kati ali mu myaka ng'ena plus. Kudda mpeereza ebifaananyi ne mbiraba. Ebyaki? Eby'ettaka? Eby'omwana, eby'omwana. Naye eby'ettaka byonna business, ettaka business byonna byonna abadde abimpeereza. Buli kye tuba tukola kibadde kyerufu. Actually abadde mwerufu gye ndi nga buli kimu akimpeereza. Kale. Beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo mwami. Hello. Owai. Wange. Jebale. Kale naawe gyebale. Anti kakati Ivan bamukwatidde ku kisaawe Entebbe ng'akomyewo. Pardon? Nti Ivan bamukwatidde ku kisaawe Entebbe ng'akomyewo. Ivan bamukwatidde ku kisaawe Entebbe ng'akomyewo? Eh. Oh my God. Kati agambye atya? Anti kakati abadde aŋŋambye nkugambe ogendeyo ku kisaawe, alina by'ayagala okuwa obireete ye ne bwe bamutwala, naye kasita obeera nga obifunye. Kakati mbadde nkyali ku mulimu, ononkubirako eddako. Oli luddawa? Ndi ku mulimu, mulimu. Sooka ove, omanyi nange ndi bize ate ndi ku kisaawe ŋŋenda. Sooka oveeyo, vaako awali ebireekaana twogere. Okay. Sooka oveeko awali ebireekaana. Kale, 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 mpaamu eddakika emu kantambule nveewo. Wano wali better. Omanyi nanti eno ku mulimu gye ndi buli wamu waliwo ebireekaana. Oliwa, okolera wa? Nkolera eno Cooper Complex. Hey. Wano wali okay? Ompulira bulungi? Kakati Iye. abadde ayagala ogendeyo ku kisaawe abeeko byakuwa. Kakati kase enamba yange gw'ogirina, eh? Tujja kufuna we tusisinkana nkweyo kasente. Kuki? Tujja kufuna we tusisinkana nkweyo kasente. Naye mbadde nsaba nga njagala tukolagane bulungi. Ivan omugambe nti onoonyeza nga tonfuna. Gambe bw'okugezaako funa bakugambye nange nagenda bweru kukola. Nti nawe wagenda bweru, aha? Nange ndi bweru wa ggwanga. Wotyo njagala omugambe. Anti kakati obuzibu we buli. Anti abadde ate mugamba nti ate omwana. Naye amazima amatuufu kuba kati tuli ku ddiirwe, kati kankubuulire amazima. Nze nafumbirwa. Ate n'omwana nagenda omukebeza nga si wa Ivan. Omwana wamukebeza nga si wa Ivan? Nga si wa Ivan, nga wa musajja gwe ndi naye kati mu bufumbo. Ate ye Ivan tamanyi. Bannange. Ivan tamanyi, sirimugamba nga ate ndi wa musajja taata w'omwana. Takunoonyanga? Atannoonyanga, tanoonya kuba kati sirina kiki ekiri awo nti nno kye kimuneesibyako. Naye nze gwe njagala omugambe siri mu ggwanga, nze n'essimu ngenda gikyusa. Anti kakati ate aŋŋambyeko ku by'ettaka, hardware. Kale kati eby'ettaka, abantu bafiirwa. Naye ebya hardware baatubba, ababbi bajja ne bamenya, ne bagibba, nange kwe kudda eno Copper Complex neeyiye. Naye nga hardware yo, bagikola ki? Bagibba. Tolinaawo wadde ssente? Eby'ettaka sijja bigamba biwangu. Ate lwaki ombuulira ng'engeri gye tukoze eddiiru? Tukoze eddiiru. Kati ebya ssente siinaawo yadde ssente. Anti kugambe nja kuwaayo ka ssente ekintu okiyisaawo, gwe mugambe ogezezzaako kunoonya. Kati ettaka lyo teririiyo? Mukulu, lwakuba n'erinnya lyo saalikubuuziza mu ntandikwa, gwe mugambe. Gwe by'ettaka ate kati kukwatirako wa? Nkugambye ngenda kukubira weeyo ka ssente. Essimu ngiggyeko. Kale kati nze kamugambe. Mugambe onoonyeza ky'ondaba, eh? Ye kakati nze ŋŋamba waaki ng'olwedde oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga mu ndobeso, Ivan akuwulidde. Kasiya. Beat FM. Kale dakiika 24 ze zaakayita ku ssaawa emu. Nakacwa bwe tutyo bwe twatandise olunaku lwa jjo. Nga twogerako n'omukyala, twogeddeko n'omusajja muva Bulaaya. Ndowooza owulidde omukyala by'ayogedde. Mbiwulidde. Muva Bulaaya by'ayogedde n'omukyala by'ayogedde. Kati abantu bali bubi bagamba nti omusajja ali ku ki? Yasuze atya? Yasuze atya? Ali atya omutima? Hey. Katukomewo. 29 ze zaakayita ku ssaawa emu. Tugenda gendako tunoonye ku mwami ono tulabe oba ye ali mu mbeera ki. Okay, kale katumunoonyeeko tulabe. Embeera gy'alimu. Munange nze Mukunja. Mukunja ogamba ki mukama wange? Nasirina bigambo, nange ndi awo. Just mbadde nkukubidde kukyekingako. Mukunja sirina bwendi. Sirina bwendi Mukunja. Bambi. Mukunja oli musajja munnange. Ne Mukunja empewo yanfuuwa, empewo yanfuuwa Mukunja. Obimanyi eby'abaana abali abakuba ekyeyo. Naye Mukunja sirina kye ngenda kukola. Wabula mukwasizza Mukama Katonda oyo. Ekyokulala. Mukunja ngenda kuddayo kandire nkwekoleseddemu enfuuwe buto. Bambi. Igenda ikola kintu kyonna nti oba ki oba ki. Anti kakati nze amagezi ge mbadde nkuwa. Lwaki temugendako mu mateeka? Mukunja sijja genda mu mateeka. Mukunja amaziga gampitamu ne bw'owulira. Musajja munnange amaziga g'omusajja gava naye olaba nkulukusa amaziga Mukunja. Ivan tokaaba, tokaaba. Omusajja yanja ssente mu maka. Omusajja takaaba, omusajja aba mugumu. Maka. Tokaaba. Tokaaba. Abakazi bwe batyo. Sente zirambya. Essuka n'omukadde ekinaana. Naye gusooka weebuuze nti ssente ezo nazikolera mu bbanga ki nga mpita mu mpewo gye nkoleramu. Tokaaba, Ivan. Wangi Mukunja. Beera mugumu. Lwaki togisse mu bakadde bo bamanyi? Mukunja yonna yonna eyo mbamanyi naye sijja kugendayo. Sirina kye nkyazza mu maka. Wabula kamukwasi Mukama Katonda. Nsiba Mukama Katonda ankwatizeeko nzireyo ntobe n'empewo bupya. Anti kakati gwe okaabidde kya ssente. Ate eky'omwana. Mukunja byonna byonna nzigattagatta naye ekyokukola kyenvuze. Kati omwana ye obadde omuwa obuyambi bulungi. Sirina kye mbadde sikuwa Mukunja. Sirina kuba bwe mbadde nina yekka. Gw'obadde olina yekka mu bulamu bwo? Ozze ku zero. Nzize ku zero, Mukunja nandize ku zero mu birabe, naye ne ssente nazo sirina. Ssente tolina. Ezo eza tiketi enaakuzzaayo n'azifuna. Mukunja byonna byonna ndi mu kukwata mu mabanja, ndi mu kwewula kukubira ku bantu mikwano gyange bannyambe. Munnange nakoze kye nsobola naye tebyazze bulungi, tugume. Mukunja. Wangi? Webale nnyo, webale ddala maka. Mukama gwe ky'osinga okwagala ne BTFM simanyi nakumanya kubanga osanga nga ndibadde ndi awo nga mmanyi nti omwana wange nga mmanyi nti ettaka gyeriri naye singa si BTFM nendufe teba naye Mukunja simanyi nakumanya. Kale tunaddiŋŋana tuneeyongera okuwuliziganya naye beera mugumu, guma ng'omusajja. Abakazi bwe batyo batukoze batukubye ebigwo. Maaso gange beeriko. Kati ssebo okumaliriza ng'otukubye abakazi bwe batyo kiki ennyo? Omukaabirako? Naye kimukutteko. Aliwa gwe kikutteko. Anti kati Mukunja muve mu by'okukaaba amaziga agakungula. Omusajja yenna bwe kaaba amaziga agaba gakungula. Kimanye mu nsi muno mulimu abantu n'ebizimbe. Ate era n'ekirala kimanye nti ebyo byonna okukakatiriza bubbi bwammwe. Ebyo byonna bisoboka. Omuntu gw'otazaalibwa nawe olaba n'abalongo nabo baawukana mu ndowooza. Kati gwe tewamanya kye baakwagalako, abamu babaagalako kasente. Kigambo laavu kirengera edduka. Ate mbwa waliwo yazaala abalongo era nabo ng'omu wuwe omulala si wuwe.